Uri kusema official najyo sinzira kubanga ate otulaba subscribing akumukutu guno okusira kubanga ofuna videos ezifanagana ko bwezi ti yonaje muwanga ya mitundu byegwanga ebyenja ulu abali ebweru anamwe mbabuza kubane mwe kubanga ate kumukutu kwe muli tuli powered by banafa ba Arapex Talad Hesivo yo cementi sibatai uzigena mahardware zo na mugwanga obelenga ate wefunira cementi oyo okusira kubiranga ate kuyamba ko kole emirimu jonga mirungi atinga nebyokoze biwangalira ddala banafa ba excellent security system abatunzi ba solar ezabuli chika bagama anti wone ekibululu ngofuna solar zaabwe asole solo kusupportinga TV fridge amataala water pumps nebirala bingi nnyo ebyetaaga solar bagama anti solo kubanga atoba nonya kufuna funye namba jira ku screen yawo osobola okubiranga atoba kubirako babirenga ate bakutuusaako buli kimu buli kimu kyetaaga okumanya osobola okubiranga ate okikola kale kakati abantu be South Africa awo njira kubanga temba tegeza anti Afrigo Band egenda kubanga etuka mu kitundu kya mwawo nga ku Saturday 22 bagenda kuba nekivuru e Sandton Imperial Wonders Stadium Conference Hall. Yes bagenda kubera awo ordinary zigenda kubera zigenda kubera runs 75 VIP zigenda kubera runs 15 then VVIP zigenda kubera runs 12 kale osobanga tononya ko manager wa Ice Studio chimanyo mukuru we mumumanyi nimusoro kubanga temu booking tables mwabaga kubanga temu funa tables za VVIP nsonga nige na masula nga te tambula kale tuli wano ku Tavern Woods e Kabusu boyaga kubanga ate ogenda ko mu kifechi kakamu osobola kubira ngo chiringa mu bachalibo Tavern Woods wana e Kabusu kifo kirungi nyo era tugenda kusinzira kubanga tunyumye mboze ezo lunaku olwa lero kale kakati nga sina nyumya mboze kamalo kwe wala kabozi ka video kano okuva ewo mukyala Hope Shifa then je tunyumye mboze print we mukyala wo mubwat chaga kwata wana kwatira yako Victor bimwete ko bantu Bana saga chintu cha Victor ne chiingira mu nyumba yange. Victor aba ko byogera cyane. Mamiwe oba baganda oba mikwano je. Mayine zamanya shumani. Mugende bane ne nkuba ese. Nkuba. Magaga mna mukubisize nkuba. Luthi na cha twagala. Arumidwa nga mukubya mna mwe nkuba. Daba. Balinga ba muikaze mu mbane mutwala muntu wa mwe. Arusiba. Ne basi mukama katonda nge kuba Victor Kamenyo bade we munda banga nkole ebyo nga musima ole zikulaba we kutusa wawo nganye tekijja kusoboka mu gwanga muno omukuru mujye bale Kali night. Nga kawala ato wame mwujufu. Nga baja ama ulire mwufunze. Bami kuye bimuri. Katuga kuwe mwujufu. Nga zenzi jira mwujira majufu. Bami izija nega ilira. Hawa nanga waso kawanyo no na nyo. Love ni na yachipi. Neka menyo ochari mumi yake je jikabila love. Soko. Soko uze kubakulaba. Ya abatulabe eyo musibye mutye abatulaba bampita Victor Kamenyo katongole Derek obulamu obulamu buli fair Kamenyo tugatandikirawo ku nsonga emboozi eno giyatandikira ngeri yange empange pange newe bampange credit director mugambe mwriter mutwebalize muwandiisi mulungi Kubanga kati seri wetuuse buli muntu ayagala kumanya kye ekyaddako. Era naffe bwe tugiyingiriddemu we babiri serious. Omuntu nga yali tasuubira nti kiyinza okugenda bwe kityo. Victor Kamenyo tutuuka tutya wano? Manyi bagambe essanyu lya marembo ge maziga gende. Atuli eno tukola. Actually nafuna mu butakanya ni mukyala wange ewakangera omuntu omu. Bwe tulaba mu ka video oba waliwo obulala. Obwe tulaba mu ka video. No bwa bwina ewavu kutuuka mu ka video. Kati awo ka video yali agenda ngolede wava eri waggulu wava deyo oluyogaano. Twesikasika mugamba waali togenda bikingi okitegeera. Kati oli yandoozi yakwata yatandikirawo mu kufuluma. Kati mu kufuluma
Mchala nagendo labanga na koma mu resisting atogenda togenda kijja vamu ngatulwanyi obanga anyizi obanga nkubye ekintu eyase simu ne ngambo wai kamuleke nyinza atokola damage singo kusinga chemba dem protecting so mchala na agenda kuba kolu na kusidanga mu kumulaba na dem mulaba nga nenze yo mutwalira surprise yeah nenze mu kumulaba Omuchara watu byafuma watu byagenda we bintu byabala na bitumyo omuntu na binona kuba yagenda bwatyo ntai na chintu cheche yatwala obere iwakanonola ba ku blouse ze ndira ba ku masati ge wo gala bo flow cheche ero mnango mu misinga tewali wolo nakulinza kuziba wa nota mulowoza ya mwana chintu che bayitala buchiruma Kagarina danga chichala chero ulibobere wakanula banga chichala chechero bachitwala. Okuba mu bufana nyao kubulilingo tutti. Sibyangu. Nojuke ndirimbo yoku ino gamba mako. Sibyangu muganda. Sina bizu ya mukwano nja kuseka. Sina chakola nja kuseka. Owaye. Oranga chiri wa neighbor maya nawe ichululu tuka. Mbarabu la muge zanga. So. Awano ye mbeera jitu mkakati. Kaminyo. Wena meno mtu wajia kwebu ze chibu uzo. Guwachi wachi wakirizo butabanko. Nina audio jiba mpeleza. Kupesi simu yange. Nolule so genda kujira. Tugenda kujira nga mkweli kweze audio eno jiba mpeleza. Ngo mchala yewera. Agama nebona agenda kwa Aljazeera. Nebona akaba nokola ki. Tochali na chomu gamba. Iranga mbigambo vyo mchala. Agamba. Owenzi vo. Twaisa sikati. Mama zodiyo yange liruddawa. Na agamba vyo nebi wa mukola. Oli mwenzi. Kamenyo oli mwenzi. Amche nkugambye nti. Mulimu ebintu ebimu vya misinterpreting. Na bivunula bulala okusinzira ye nakitwalanga we yakirabye nga tolusikiina ko history mabega nze nali nkyasoma baticha batugamba nga olabanga omuti ogwenyeenya tokolera wa assumption mbwa omanyi impewo yegufuwa olusi wayinza okubaayo omwana nga anyeenya miti emabega muti ogwo okitegeera so ya yeah, kyekyo kyaleetera ne definition ya soil erosion ogikyusa yali washing away of topsoil by running water. Ne bagenda okuzulanga n'empewo ejjawo twawo topsoil. Ne bakyusa n'ebigambo washing away of topsoil by its agents. Babazula nti agents nyingi oyinza okuba ng'otambula n'ositukana n'ekisooto oba tugenze ne topsoil. So omukazi yalabira ku ngulu n'atakiyingira munda. Kiki eyalaba ebyo biki byalinga alaba? Byosobola okugamba nti nedda buno yabuinterpretinga nga bwenzi naye nga tebwaliwe. Mystery batu gamba anga bachitanga batia main cause over like ichintu echiletera it's packing out yes ichintu echiletera just yalaba message shegera message yali egamba chi no waliwo mwala gwe nali texting anaye like twa to flirting anga umanyi wo sanga omuntu muri kusaga ngo olina oli wakabibi musabiriza sabiriza ebyo yasaba basaga okizula buzuzi nti no gosabiriza etategedde oli si kati yendoza yalaba yendoza yachira bana tabuka awe changira nali nangi ndi awo ntudde mu ntebe ngenda okulaba simu yange nali ngitadde ku buliri nga ekyajenga ngenda okulaba ajindeetera simu tambuze teyanzikiriza nakwogera mu bufumbo bamwe mugabana password ya password yange nze ndi basi bamwe bakyano banyo ya nze kuba nsubira tayinira kyabajja kusanga mu kiri awo no awo kyali kuba tumaze ebbanga lya myaka abantu simanyi nawe zakyogera naye mani kamenya oyo mubeereddewo mu bintu bingi nga bwolaba ebyo bigundi byenkuweereza bina screenshottinga musimu ye ndi okenkikube wansi okitegeera nga alinga agamba bulijjo mananyonoonera budde so it's better agende watunja bakutunganiza nesonyiwe okitegeera
tinkuba nsaga nyo bintu byakumanyira fena tuli bantu muberedde ne at the end baba watu watandiso kungokumanyira genanga ayasama yabe kitu not that serious then katika kiberenga tekiri serious ewe nebyetambuza ebyo ku bigundi ku TV tewali kingi tewali budde wange wagenda funa de no kazi omweru bwani waitani chawedde chawedde ayamanyi nsagala nnyo ate kummanyira man nina emikwano nina kimbadde mpostinga buli wamu buli mu amanyi bange ati natandika okummanyira okitegeera kati yamanyi ne bwakola ki nebamuntu ne bwe muŋŋamba ki nze besibiddako ne wagenda ku TV 10 talina kyaŋŋamba yeye ensonga omwana agamba omumanyira akubeereddewo nnyo kyemmeka tinaka nane odiyenda asinnagika ayinza okuba yatuddemu n'obukakafu ng'alaga abadde aliisa n'ewaka kuba okukubeerera balina okuba ensonga nyiza abadde akubeererawo omwana kamenya omusajja omwavu agonda omusajja omwavu tanyega omusajja omwavu takomawoleeti waka oli kuleetebwa mukazi ng'okomawoleeti Anyway, maybe it's just a day at two tenga kamanyiro. What is she singing? Kunyiza mukazi kuendanga yaku wadde chemisana. No, family yange nzenjira bilira. Siri mukazi na yenze nange nchibulira. Kuba ndi musajja mukozi. Enwana okufuna akasente kange era munda beyo nga nyimba mufu ebyenjawulo nga nwana nfuna ekyokulya kyenaza eri famiry yange nsobole ogirabirira nsobole n'ogibeezaawo ndowooza ye abadde tamiini nga mbukundabirira nga kale akubeereddewo mu biki bintu nga bintu bingi nnyo tuyise mu bizibu bingi nnyo n'aguma n'atagenda tuyise mu situations nyingi nnyo nayimuka n'abeeramu bakazi batera okutubeeramu musanzi batwala ez'okubeererawo kiki kyakiwaka ayooke omukazi akubeereddewo gamba akubeeredde ya mukyala ng'ambeereddewo bambi sijja ggaana abasajjagebali basupapa leka ngumireka nyewe yango n'omuyimbi bonna bonna abamanyi abansinga bangi abayinda basobola obeera nabo naye n'abeera nange ebbanga lyonna so I credit her for that n'ekyo kyagambye mbu nebe kireke okumumanyira kyogereko okubajjukira nti kiramu ekyo kyetuliko tokyasobola kusirika essaayo n'omukazi amu ate kati wuuyo tumulabyeko ku TV ekiko omukazi w'amaanyi era affe abasajja nebaali batugamba nti oyina ennamba ogituwe ababazanyira ku bakazi olio basajja baliwo baagala bakazi beeru babanoonyadda bababuzi bagudde kuwo kati oyina okwogera nze ndowooza yange mukyala wange banze owange wakajja ali kuwo otaliiyo kati kiza gwe eyamba ennyo okusinga mukyala wange mwagala nnyo kyenyinza omugamba kuba n'ebigambo ebisinga bimpeddeko simanyina kyamugamba naye mwagala nnyo nsaba atunulire mu mutima gwe anoonyeyo ensonda kuba katonda yatutonda nga tulina obusungu n'ekisa agende mu mutima gwe mu nsonda erimu ekisa n'okusaasira n'okusonyiwa asinziire ku ekyo asaasira ansonyiwe demu tubeere fenna mwasembadde okufunamu obutakkaanya tubadde tutera okufuna obutakkaanya biki ebitera obbaawula ayawula awo musobola okubeera ne isu musobola okubeera ne isu waliwo okuyomba okuli healthe mulina kye mutakkaanyizaako ogundi ayinakola bwati mulwanira limooti akyusa nteeka wano yandastanda okuyovuya obuli healthe but this time kyasusse mu kiba ekijja kibeera bulijjo abantu bagamba bino byonna bye byabaddeewo abantu bagamba kamenya obuzibu buli ki wasooka n'obeera n'omukyala eyali maama w'omwana wo ne mubeera mwenna obufumbo noma ne bugenda kazi watu n'agenda yagenda bagamba ennaku zino n'oggejja yagejja weyali agaanye oggejja kati ono obadde omufunye muwala mweru abamumanyi bagamba yalina mukyotala adde atandise n'okuddugala buzibu kiwa kitumanyi kukwata bakyala oba gwe alina obuzibu kamenya nga tumanyi kukwata bakyala bw'oba oli yagenda n'akola ensobi
Ati chaya gala kudamu kola nsobi. Wajikoze dauno wagenze. Zile mkula nyiro odiyo bana. Mm. Alifu natukola chipozo ngogena muamba. Dawe nga mchala wanga kumao waka. Mm. Mm. Kuwanga sabira o watari mani. Hey. Stress. Si sobola. Sobola. Tochie baka. Sobola kula. Kano ocho ogela tewe baka. No. Kani otro... jitu watu sobo kula. Otro... By the way. Mm. Atachibira anga otro tubula. Ibe... Mkwanu. Mm. Tunyumize kukumenyo. Mm. Aduka ichisera. Mm. Nga like. Umisingo mtu guba dobe ilana ye. Mm. Chanja ulo kumutu wagenze bulayo wagenze kora. Kuzo mtima gugu tuke chisa ni kutegiranti uri wagenze kuna. Sali uya agenda kuyia. Yes. Mm. Na ye we are still in contact. Na ye ono nga like tacha alini tomanyi wali. Tomanyi chimoku atako. Mm. Tomanyi alinani. Mm. Notaniko kufana nyumotwe. You get this press. Obali na muyaye chii. Obali na man. Uli angofa. Oh. Ule stiali chiku kudeko. Novela unolo woza noga makatuba muyaye chii. Ari nange mkatsa jamu nange kirowozeza kugenda okulabanga enduruazi kupira balala ndani ko kujukira jukira bumesi ya kuwana wananga kamenyo sirina na malala gwasinga kakati olwo ekiri latest twasembe yongo koze surprise ne bajikuzirira. What was the idea behind the surprise? Nagenda natuka ekiseera nga ndowooza we namwetondera engeri gy'alaba message ayinza okulowooza nti oba saagala balala bamanye. Mm. Nga njagala idea eraga nti njagala ensi yonna emanye nti yegwe gwe njagala gwe wange. That's why natuka mutima gwange ne nnoonya opshifa. Mm. Kuba nimanya nti opshifa asobola otteekayo ensi abantu bonna ne balaba nti neetondedde mukyala wange eno mukyala wange official. Mm. Kitegeera alime agwemu okuwanka wankamba bani n'abalala okitegeera. Hey. Amanyi nti yaliwo yekka so yensonga ye lwaki nakole bwentyo. Mm. Naye ekyennaku tunyumizeeko wano ng'otuuse mujja ne surprise awo watuukidde okujja awo. Actually nze nali mmanyiye. Mm. Bwe naatuuka wachi ya jafuna mwengeri wa like kushigira. Nkwa tiruwe chisaga. Wade china yu na wade muami wa. Niwe ya kulabye. Karika ambuze kano ake nkubo kukuba. Kabade kabadi kulaba wa akulu mirirwa. Obabi ya adevi kusobedi. No, tuwa genzo tu kwa nkuba ya adete tonya. Mm. Yes, we tuwa tu sewe nkuba na itandiko tonya. Mm. Kati munkuba mukutonya ngate tungambo balo banalozeza byo chikola bwentyo. What? Na desya tege la game mazima. Ni yakulobye nge nkuba ekuba. Wadokuga mantikale jango ko mwana mudito tujja mu kisenge. Man. Tu yasibya. Ya kati omuyimbi wegwanga tulabanga kipa kya kukakanyiza muko omuyimbi wegwanga omulamba labu mukakanya bwetyo era nange ndi muntu wagwanga nga tulabo omuyimbi superstar. Mm. Tusa kukakanya bwetyo nkuba ne kukuba kati bwale buli ebugamba kale fe tuli wano wachi ye malamu mukyala biki bya ina fe bitu tali nabana abiyogereyo munange obera obuli mulavu mubera mu nsi mulimu abantu bilioni musanvu. Naye otunula boti nga tewali atuka mu picture ye ya muntu gw'oyagala. Mm. Buli omu omulala nga ole yatomwagala si oli ng'ono wo gw'oyagala ng'oyo gw'oyagala nga guwulira gw'oyagala obeera naye regardless oba alikyo oba aliki. Omukyala alina yateerewa ntumukubireko ko twongere omusaba atubuulire waaki namba yeeno pe yateero ye wano. Namba yonne namba yomukyala togirina mu mutwe. Tubula bakya bakyawa nnyo. Wede ku mutwe nina namba ya mukyala mu mutwe. Kwamba denya atumukubire kwa na tumanyi ddala oba ali siasa. Omu bakyala omu akola ekintu n'amaana atuukeyo n'abanga yabadde alimba nga naye alinda. Gwazeemu omunoonyaako oluvannyuma lw'emwavuddewo wali. Anti nze ekizibu kyenina essimu zange yazi blocking. Kati niwe mkubira sisobula mufuna. Ate niwe mkubira kuyomulala. Iranga ajijia kuru iranga enze nga njiga bizi.
Najjako. Ya singa kugamba ki bwasemba okwogera naye. Bila bila mu ebyo sobola kuddiramu. Niwola banga akuva akwesa mbaki to mutano ogena nofuna abala kubanga ekya mazima kyo kale nga tuvudde ku byaki era kamenyo inayo. Yesterday, I just. Sili na yo. Baba yo mchala aliyo nga mchala wange yaveyo. Sina yo mulala ndi sili musajja mwinsi. Kamenyo oyogera kuti oyogera nga kulapo. Baba yo mchala ina nga mchala. Ale gobadde na ijo. Bwe baba yo mchala ina nga mchala wange. Nga mchala wange. Omuchara ochitegeza acho omuchara bogama muchara ochi chotegeza pano kati tutategera bwa omuchara ina nga nalimba deko naye azini kumweganzika kumweganzika ko menya bana bagenda ku milioni ya 2 bajja kujjana mu basi wano taliyo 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 nze silimba naye sala uko agala omuntu mwagala. Bwa ba yo mchala yenna yenna yenna. Nga ina message yange mugamba I love you. Ubanga otuzino zibanda zezi. Kezu wali oli kuzi. Nje nkubulira amazi. Mwa galo buzabuza. Kasome mu message zazi wali owereza. Ala kaimenya moyina mukwana muwana banaye. Ali mune bine bigamo ino bimuwana bakazi bebali. Ali bakirabe mutembikola. Tembiba wana. Kati abali awagenda okulaba owaana ab'ebbali ye tobimugamba. Kati ono message gye baakwata wajja n'ogamba ebyo naawe tebiri serious amoni you babe oyo takumalira na budde bo love. Pulya that guy that you guys stay together mwala yabuuza. Aha, nobalimba mukwano gwe noddamu. Okay, I can come to your place over you come this side. Okay, honey, let me come that side. Kubanga wakali yo mchala. What should I bring for you, Emma? Mufuna no budobulete bila. Una basi, tuwanu padu mfa kunamba yo mchala unu. Na atubuli, unzo vane bila botovileta. Na no komao. Anything of your choice, I'll be waiting for you. Na kwata, na welezo butima, no buwala. Na kasajan hakuba sama. Ho, kareza amaguru wekati. Mkazi wetu nzoelaba amaguru nga gerezo butima negumwe wanika. And any other message, you know, Tad? Oh, more than I just flirting in a year. But you again, a whole. Watch you again. Like just go no bit out. Come in, you. Message your mother, Wuna Gamba. I'm waiting for you. A shibuzo. Jacha, put a mess of who gained. The Kala Kakan Kalis and the KMGK is awake at. Said Yaw, would not. Timbote wagenda. Kale siri mukazi nange bubali nnumye. Oye just nali flirtinga na e just nga ono bira ono. Bo flirtinga nabo mukoma wa. Bo flirtinga nabo mukoma wa. I like just ne mubireza just a message. Message ye yongerayo. Tiyavao na gamba, "Hello handsome. How are you?" Mwala ya wereza. I'm well, darling. I've been missing you. I've been missing you too. Naye manager. Naye munange, your girlfriend. Takuta. Kakazgaru. Alikumwa fono wafo mweru. You know, I love you more, babe. Okuto, mchala wono, gori mkoya surprise. Omukompeli nze nabakazi abalala nti, I love you more. Kuba it is more, most. Omukompeli yali nze. Tuvuddawo. We are government, you know, I love you more, babe. Na kwa tol limi na kuomba kuno watu. Mkaza alaba message. You know, I love you too. Ne munangi, girlfriend, ono naga. Chile chibuza chila kubuza, munangi, girlfriend, utakutako ye. Ebyo nawe, tebili serious, I'm on you, babe. Tebili kumalida budde. Iii, no kakanyo, mchala, maso, gobu, kazi webali. Akasajia mwaba, mtia kamenyo. Ofuna kaza akebali notani okumanyira mukazi wu kadatoli wenu mukamira weka byakabya edda wabira okuflatinga no muntu no wabira no muntu nga dating omuntu bya serious omukazi yenayina ngo achimanyo ina mukazi wo era ne wulira ba message eyo nti omuntu omugambye nga yagamba kenyini nyini nti obira nyo ne baby wo that means nti mukazi wo omwagala nyo ate ne kirala nti like
Oso kubeda na umu tuno, like, chaja buzit was a mistake. Ngo msaja inao cha inzo kula. Insovieti ya. Insovieti no flirting ako na umu tu. Ngato mulaba angako? Narina mulaba ko. Narina mulaba ko na ito ito isinga na mbala. Kula paroni. Ya nakuwe namba yo, inzo kubeda, like, fani wuna akutani koku textinga, bichi bichi, wewe, mshitegira. But, nira ncheto ndera mchara wange saba nsonywe ku kamye mukazi chichali takuwa iche chali chikuzumza chichali takuwa chikuzumza muna ngita ina chali tampa just oli bwenzi bwenzi mwagalabo mwagala nyo siri mwenzi okola chi osukaone ku bwenzi just na flirting ana muntu ushitegera nga uno bera uno flirting ana muntu naye nsaba chisonywe mchara wange sicha sobola kudamu chikola kwagala nyo nyo naize ane chisingo kulumu mkazo ntamanyiwe chagwe ila mwaka kafuchibo inzo kumuandwe guwa kumo kuflati ingane tu wagenda yu waka kazi kaineke jikaweza buwe mjobu eleza maguruba nae mwaka kafuchibo inzo mua chenga mwaka kafuchibo inzo mua jesu mwaka kafuchibo inzo mua timuwa gara nyo ila ni banga li tumazenga tulifena Deri nzo kuchitegeza. Kuba buli kimu akimanyi jasi yali nsobi. Simanyi. Nga tumaliriza. I don't know. Yali sitani. Ne mchala wange. Simanyi na ngeri je nyinza kwetondera. Simanyi che nyinza kukola. Kukirizisa nti nze nkwagala nnyo. Katonda ya kuntondela. Na insabu unsonyi uwe bulichimuche na kuhisa. Na kutondela wa watu na mufuna hito liyo. Naliwo na yeya inesonga rachi ya tonda love. Chichipa chitigeza abaya ya tonda love. Abaya inano mtugu ya kutondela. Love wesobolo kubao. So nzikiriza anti katonda ya muntondela mchala wange. Kusaba. Kusaba unonye ya kasenge ya kasonyiwa mutima gonsasile. Kami wani pade nambe mchiko guanyo ganyi jimpa. Nisiwe ya nisijina na wane. Ani ajirina. Gwenzi na ya ajirina. Kubanje gatu kubiruwa mchala atuburi. Ayongedo kutuwe vyama. Ubadu kona. Ubadu arika njagala wano. Mbani ya gara na abi ugiringa na we uri. Ya lazigo. Mbani ya gara abi ugiringa na we uri. Kari nama ya mchala ugo gama kwa ya na mwatu. Namba ya mchala wangu. Namba ya mchala wangu. Jemba denina yeri enkade ya kulachi. Ya vako jibaba. Kame yonu mchala tumakala. Mpia mbade sinaji kwa tamu. Lole, senamba ya mchala uji ya? Nse nange ya nge jina kena abesa tuwezi soka. Nile pata gina kuncha wakati so. Nukati yeyo kubili mbade sinaji kwa ata. Kame yonu watu wangu liku bantu basidi wali lako. Bwana ndwa gambo limukola stunt yo pushing a music tubale tuli yawo no fulumya akayimba gogo bacha ne speed joko sezo fulumya oluyimba olupya sala wange nja kola buli kisoboko kumweto ndera no kumulaga anti mwagala kubanga mwagala okuva ku ntobo yo mutima gwange sina stunt jenkola kubanga mama wange mchala msumba mwe kitibwa aina nendiga za arrestant mama wa mutademo no nkulaga reasons why sinza kola bintu bya binda bisasina nsonga lwaki nteka mchala wange gwengendo okuwasa ku media na muwasa ali mubayaye kati ndi musajja aina omwana aina family mchala wange aina family java ne ex why manyi so sagala kubavula naichala mchala wange mwagala nnyo kuba mchala wa buvunanyizibwa na inga omulaba mchala wa buvunanyizibwa ategera reasoning ate mchala yasoma so munaimu HT wanga iyo muntu so chino nchikola ransonga njagala mchala wanga ansasire anzirire mu ansonyiwe anange buli amanyira vuweruma sai moto manyira vuweruma na iyo runa kuloli gwa mulaba Because it's it. One more in Akuna by Amchala Cabenio. Simi and Gavide Comrie. Tumukubi de Kuano. What about Kumani did the rich again, the Momas of Dalawani, Aniadi, Bani, Ania Fulingani? We didn't have Amchala Cabenio. Yes, Syndical Odio. I told you, Michala Woloza.
uzali mchala woyo tasa kubanga mchala woyo ali atamaina nakuno neziweke bitazi manyi ngali wanakaba mchala wange kati chicho zako kuba hii surprise ya jigobe chicho zako si manyi na ingeri njagala mchala wange ne kuba kugenda ku mwezi njagenda yo kato ya kulemye naenda benga mchala wange akuma ujendi akume mbula mu bwange kuba sebaka Kamia tugenda kujja tulete kamera tukusange ngo fuluta. Oh, usora kwa kakuinzo bao naye. Like boy simanyina chenyenza kunyonyola mu mtu chaita munga ali mulabu no mtu. Negwe sai mochi manyi. Sina che mind onsi bako gantu gamwa. Mtu omukuru ngora ko kugwa mu boti. Choka eche unyisa abantu bo baba kulaba ngali wiki omusajja. Omusajja ino sigalanga mnazi kuno omusajja talaga bunafu we omusajja talaga takaba. Uganda nga tekiri uwo. Nayo okabye nnaku zino. Bale kuva batandika okuba n'enkuba yeesaze. Naye menyese byaddala baby ngonze ge mazima. Kubanga kiri wa. Bikiri omusuubiza. Musuubiza ebintu bingi. Tetujja kudamu kusikangana mu. Musajja mugenda mukola kyo awo. Wadde wa yakyale waabwe. Tubadde tuli mu planning nga tugenda kyala tugenda sina kukyala. Tugenda ku mikolo. Mweze jitali jawala guno omwaka. Niraba singa badde bakimanyi ne group badde bazirimu. Nolaba omukazi aga ava ku musajja lage no mukoyera emikolo kamenyo ino obuzibu. Tugende kwa kojja Kimbowa. Si mchalange yanyize mu bunyizi naye nsubirize era nsiba nsaba Katonda. Oba ina aba oba lwa watali watufu nga yadda anonya kamukwata yo. Tufuna no kojjo bakitonsa tumugambe tugende tubogene nga tabali kamera tumugambe musajja waffe ayino obuzibu wati. Nsuubira ati ekyo size ensonga kuba kimanyi size ensonga nze kamenyo akimanyi gwe kamenyo nga muundeka bannaye abantu be South Africa nabo balegezaawo e Santoni 22 October Afrika gena kubange jao na kuinga zigina kubera rand 75 ordinary VIP zigina bya rand 15 then VVIP zigina bili 25 then abantu be Dubai Bobi Wine ajao nga 8 agenda kubera Dubai then Abu Dhabi ndo jabera yonga 9 yes tugena kubera awo nga tunonya sente ezabana bananga abali stranded mu bitu mu mawanga ga Arabu so jango berenga atowagira mwana munno omuyamba berenga ate adda ewaka kale omuchawe batachawa bakamenya abaddala vakugwe kamenyo wo mu bigambo kubanga mukazi tasa kugoba bimuli bwatu nga toli ngoli kamenya ekimala aliza Ngenda kumaliriza netondera mchala wange. Ruth mkwano nkwagala nnyo. Bye byabaddewo nga nze gy'oli sibitutte nga nsonga nkulu. Niwaswadde. Mwari surprise mwari mukitadde ku kyalo ki? Yabeera nammanve. Kati abannammanve bonna baakulabye ng'oswala awo katoddawo kuyitawo toddamu kuyitirawo nga motoka toyambusiza ndabibamu. Nze nkimanyi nti famire sijikompeyaringa ku kintu kyonna famire ye buli kimu. Wabaddewo ab'ekikaawo aba famire y'omuwala? No, famire yange naye. Kyeŋŋamba? Ye buli kimu. Gyewatutte surprise. Wabaddewo abantu ba famire ye? Wabaddewo just sister we. Naye. Waswadde maaso ga mulamu? Yeah, naye ndi ready okuswalowinga pride yange ku lulwe. Ndi ready okufiirwa kyonna kyonna n'ebyenkoze byonna ku lulwe kuba mwagala. Wagambira nti yesitaa nti. Mkazi ngakozesa atya bwati. Kuba togwanga ko mukwano abali bayiseko mu mbeera nga gye mpitamu abali eyo. Bebe kulwa mukubidde ku ssimu. Bade sina bamukubira. Kubireko omwe. Oinamu namba ku ssimu ye. Omukubireko ko omwe buze ko yakiyitamu atya. Ya nebaza nnyo mikwano gyange. Egye nkubiddeko ku ssimu ne gyengumya agumya. We gikubya gigamba ki? Gingamba kamenyo guma oli musajja. Ntoka abo tuswaza. Bade sinafuna yangamba mbaswaza naye bamanyi kirabu kyeki baba kyawa kyawadda ate bamanyi kikyo yitamu nga like ofunye heartbreak kitegeera heartbroken
sinabira kuba nchaine subi mu Katonda ne mu Allah ne mu nzikirize ndala zonna nti Katonda gwe tuweereza omubwati ajja kuvaayo wakiri abeeko kyakola kikyakyusaawo kwena embeera but right now siri like Katonda nyambe nnyo mukyala wange akomeo bambi kuba mwagala nnyo like there is a danger in loving someone so much. Muyimbira makayimba kwayimbya izobatana hawe. Umenye omukazi wa chawo omuntu waise engiri jawo nyimkatu mukazi yaenzo kwa ne ku social media ya ku blot kinze da ku YouTube tagala kula video zo. Kayimu yimbira mukayimba kwayimbya. Mchala wange nsabo gendo uliza kayimba kena. Ya ku blot kinze. Takaya kuwa kawawa. Nsaba oba mukwano gwe mutwalireyo kayimba kenayimbye nakayimbye basically kulu. Nola bantu okyayina amalala. Kubanga mwagala. Mukyawe yimba makayimba mukana yagayimbanga jewa. Toyina nagayimba. Ngajewa. Nebivuru wabisaziza. Nkwagala nnyo. No ekivuru kyange ogyeki kubanga nali nakolagana ne ba sponsors abenjawulo. Nga nakolagana ne ba managers abenjawulo nga nasasula dda ekifo nasasula location buli kimu nabisasula nembaga munaye nga mwenda okitoba ngenda kubeera ku Summer Gardens kati mba sisobola kubikola ki era buli bwokaabwoka mukyala wange nkomawo naye waliwo Summer Gardens no ekyo sakisazaamu cause gwe mulimu gwange like kiringa ogamba nti omuntu naga nti kino kyabaddewo kubanga oyinayo oluyimba lw'ogenda okuta buli lunaku nte ennyimba buli wiiki buli kyenkana buli mwezi ntayo oluyimba olupya kuva guno omwaka gonna gonna nakate ennyimba mukaaga if I die I die reason nenta ni alien skin nenta muzukuke nenta kati waliwo olulala lwenakoze baluyita nkokonkulu nenta zona zona nyimba za this mukazi woluyimba kyo olulala lwasinga okunyumirwa mukyala wange oluyimba lwange lwasinga okunyumirwa baluyita baveeko lwenayimba ne David Lutalo alaka ayagala mu Lutalo gwe takwagala kati Lutalo yasinga omunyumira mu olulimi naye simanyi nange naye nze ngamba lwagala nnyo kati ebyomukyawe katubikomye awo katukusabire bakuddiremu naye bwakizuula ng'omukazi aganye ng'omwesonyiwa nga tukufunira omukazi omulala katukutwala ku banoonya ng'onoonya omukazi omulala bannaaye kale emboozi yalozo temulooza tekomya katumuleka akaabe